de l'équipe de Tanzanie. Nous avons gagné le soccer, ngira bwe twafunye lessons mu game ya jo atuzanya Senegal tusobodde tereza kusobiza fene tuze wala ne tukwesa amanyi gafe ebintu ebirungi bwe twalina mu game ya Senegal era ebyo bituyambye kusobola okuwangula game eno eyolwaleero era nga tusuubira singa Senegal naba wangu di Tanzania tujja kuba tufuna omukisa ogweyongerayo ku semifinals.